Jebuvuddeko amyuka omwogezi wa gavumenti Shaban Bantariza yategeeza nga gavumenti bw'etalina nsimbi za kwonoona ng'evujjirira banka y'obwannannyini eya Crane Bank okusobola okudda katale oluvannyuma lw'okutwalibwa banka ya Uganda kuba yali tekyalina nsimbi zigiddukanya. Bakoze okunoonyereza ki ekibalaga nti ekizibu kya Crane Bank kibadde ssente so si management. Ku nkomero ya sabbiiti eno, emikutu gy'amawulire gyalaganga gavumenti bwe yateeka obuwumbi 2,000 mu banka y'obwannannyini ya Crane Bank okugiggya mu matigga. Omutunuulizi w'ebyobufuzi Frank Gashumba agamba enkola ya gavumenti ya Uganda si yakufa ku bantu b'evunaanyizibwako wabula abalondemu abagiyimirizaawo era nga ne pulezidenti banka ya Crane Bank ye yamuwa ensimbi ezaakuba kampeyini mu kalulu akaakaggwa. Gavumenti tebafaako mu aba bulijjo, gavumenti efa ku ba individual. Abaji supporting. Agali mkubo gatu gama anti sente zoneza hako zebwa mu 2016 elections zava mkureni Crane Bank. Banka nyingi ezobwa nanyini zize zigwa eranga government tevanga yokuja banka nemu matiga. Mchino Gashumba agamba, government yakola chinene nyokulaba nga banka eze zize zigwa zigwe wake ensimbi. Olweza abantu abajikumira mu buyinza nge ya Crane Bank zitutumuke, nga tezina zizivuganya nga Uganda Commercial Bank, eyali manyidwa nga UCB, eyali kuchizimbe cha Cham Towers, nga yagwa nezibwa mikono ya Stanbic Bank. Museveni deliberately yata cooperative bank. Cooperative bank ina branches across the country. Nata Uganda Commercial Bank. E waffe jemve Masaka ikalungu mchalo waliyo UCB na ajita. Bwaita cooperative bank, nata Greenland Bank. Nata International Credit Bank. Nata National Bank of Commerce. So Crane Bank is a million, billion ebibiri zempuli dembu zebamu wadde. Chitono nyo. Kuzino senta banyonyo sizebabu bie guangali. So bato deku zebaba. Never did the Crane Bank. Gashumba kinoganyiza nti ezimu ku nsonga lwaki gavumenti efaayo nnyo okulaba nga banka y'ebyobusuubuzi ya Crane teva katale mwe bayisa ensimbi zonna ezifuluma eggwanga mu bumenyi bw'amateeka. Gashumba agasseeko nti ekya gavumenti okussa ensimbi obuwumbi obuwerera ddala 2,000 mu banka ya Crane Bank tekyewuunyisa kuba buli kimu Museveni akisobola era nga kati byakola byakumubeezaawo nga ye omuntu wabula si ku lwa ggwanga. Museveni ky'atasobola kukola mu Uganda wano kwe kuzuukusa omuntu eyafa. Nebisigadde byonna abisolo bikola. He runs this economy the way he wants. The way he wants. Chovola abamu abawa ssente banatazibawa. Banka nyingi ziwola looni eranga wabawo omusingo ogusingibwayo oguba gujja okuvaamu ensimbi eziba ziwoleddwa omuntu singa looni ebe mulemye okuzzaayo. Gashumba agamba nti Crane Bank tegumiikiriza nga looni weekulemera kyonna kye wasingayo baba bakitwala nga n'ebimu banka eno bye yatwala ku bannannyini byo mulimu woteri gagadde eya Fang Fang, essomero lya Kampala Parents n'ebirala. Ekirala mu bannamu ekimutana bakujjayo bwe nsinga ecupa eno mu DFCU oba mu Stanbic Bank. Nenda mu kusasula basala amagezi gonna okulaba nti bampa ample time to pay back that loan. Crane Bank atekiina loan bwe kulema ku mande ku lwokubiri batekinga yo property tibajja advertising ate Crane Bank ngejikola ki ngejitwala tekengeza ko balaganje Crane Bank n'abanyunyunsa abagirimu batwala properties nyingi z'abantu. Okunoonyereza okwakolebwa omwaka oguwedde kwalaga nti banka y'ebyobusuubuzi Air Crane Bank yali eyina ebintu ebikalu ebibalibwa mu buse obusukka mu bubiri. Wano mu kibuga Kampala erina ebizimbe nkuyanja era nga ku byo kwe kuli n'ekyakamalirizibwa ekya Hardware City, ekizimbe ekiriko woteeri ya Tourist Hotel e Nakasero nga n'ebimu bikyazimbibwa buzimbibwa ng'ekya Market Plaza. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria amalindirire. This is Kingdom TV.